Nindoza eno gundi demonstration mujetaga munagifuna mutya ngate mbatudde maaso lwaki mubera position ndi wali ngamba bantu bana batudde this is spacing tugenda bakwata tufisa tubakwata banange naye nga muli kumu nnyo bana mawulire kamba sabe namwe kenyini munange mulwala batuyimiridde maaso kamba sabe spacing na wamuli bakabe ndi bano mayo we ku space banange bana mawulire batwali bateki ngobo bana mawulire kamba sabe modeno mwena I think we have enough space so kati kalima kubyangu kati kitegeza president atuli wali bwe just single side when we are here we can cover this one but kuba bano balina kubanga bali masembere batengurana yakala nyumba ya mkuu ngambe ndo bano abantu yali badde wali abantu nga yabali mu maaso osegera naye mulimba baganda bange bajana Toda maaso gadda wano tamara okay banange don't make it about looks, let's make it about the message. It is a meza ngabadde banama uli mujja kwezuula mwenna buli okay banange muli omwati mama yangu amotuli mama mwaka mama jangu tuliwa mwatandise zira ibizamu nga tuli mukayana bamanga polisi kati basebo ne banyabo jakusaba luza ne sala tuva ewa Haji Bosa then to gende maso bismillah alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam katonda waffe omulungi ow'ekisa katonda tukusaba ayabukeseza nga tuli balamu tukusaba otukuumire mu kifo kino nga tuli balamu mukama katonda gwe yatutonda agaba obulamu agaba ebirungi agaba ebitiibwa oyo yenna katonda gwe asobola okuwonya abantu ebizibu byonna tukusaba olukuŋŋaana lwe tuzeemu ewa muganda waffe mukwano gwaffe okuteesa ku nsonga y'okubaawo kw'obulamu bwaffe okukola puroguramu okulaba ngeri gye tusobola okwekuumamu obulwadde buno katonda tukusaba otuteeremu obulungi obuli mu lunaku luno tukusaba otuwa obulungi obunaava mu lukuŋŋaana luno tukusaba otwongere okumanya n'okutegeera amiina banaye mwetulire baganda bange bakulembeze bannange nsanyusa obalaba olwaleero mwebale nnyo
mpulira mulanga ogwamangu ddala ate ne mutuuka. Leero mbayise ab'enjawulo, abakulembeze ab'enjawulo. Mpisa abakulembeze bangi tebannaba na kutuuka. Abamu bajja beewuunyisa oba oliawo singa mbasanze mwandeewuunyiza kuba nayitidde ddala kuba Honorable Sitenda. Mpise buli mukulembeze ayina influence wano mu Kyaddondo gwe bawuliriramu ne bw'aba ayina abawagizi batono naye ng'ayina abantu bagamba ekintu ne bakiwulira. Njagadde muyite olwaleero bwe tuba nga tuli bakulembeze. Obulungi bakubadde nsaba otuule wansi oyogere ng'odde tusobole okufuna sawundi obulungi. Mwebale Sebo, webale nnyo, webalire ddala. Basebo ne banyabo mbadde nkyabategeeza nti mbayise nga bakulembeze bannange nga situnuulidde nti ono wa ddiini ki, ono wa kibiina ki, ono wa nkola ki. Naye mpise buli muntu bwendowooza nti asobola okwogera abantu ne bamuwuliriza. Mwenna mwategedde nti tulina ekizibu mu ggwanga. Bangi twasooka kitwalanga kyakusaaga nga tulowooza endwadde bweri Bulaaya oba oliawo eruma Abazungu. Era mubadde mulaba okusaaga ku intaneti. Bamala ne bagamba ndwadde y'abagagga ekwatirana mu nnyonyi. Naye olunaku lwaleero we lukeeredde ng'abantu 800 be bafudde endwadde eyo eyitale. Ekyo nno kinkanze era ndowooza buli omu kirina omukanga. Abantu 800 eyitale. Yitale nsi yemu ku nsi zinaggwa dda, ebyezijanjabaza byayo bya mulembe. Kati wowulira nti abantu 800 bafudde mu Yitale ekirwadde, ate n'owulira nti olunaku lwe lumu kyatuuse ewammwe Uganda, olina okukirowoozaako ennyo. So kwe kulowooza nti ffe ng'abakulembeze abantu baffe bino bye biseera bye basinga otwetaagiramu. Ziramu bategeeza nti mbayise mwenna bendowooza nti mwogera abantu ne babawuliriramu mu mbeera emu oba endala. Bino si byakwesimbawo era saagala muntu yenna kiteekemu kya bufuzi ekya bulijjo. Weewaawo ebyobufuzi oba ebyobukulembeze kwe kulaga abantu ekkubo n'okulaba ekituufu oba ekikyamu n'okiraga abantu. So tuli mu buzibu ng'eggwanga era buli omu ku ffe alina ky'asobola okukolawo, alina okukikola. Kati n'obukulembeze bwo kati saawa zino bw'olina okubulagira. Ffe be balonda n'abo baagala okwesimbawo kati saawa zino bwe tulina okukola ekintu nga kigasa abantu baffe. Kwe kubayita basebo ne banyabo okusooka okupiikinga ebirowoozo byammwe. N'ekyokubiri okubabuulira kyendowooza. Tube wano nga tusazeewo kye tukolera abantu baffe ab'Ekyaddondo. Kuba mukimanyi nti kye tukola wano Ekyaddondo lazima bakirabirako eri yonna mu ggwanga ne bakikola. Katulina omukisa guno ffenna okwatagana. Nsanyuse nnyo balaba twasinkanyemuko ne bakulembeze bannange ne twogeramu. Naye tutalina budde bungi nnyo, twagala tukozese omukisa guno okufuna ebirowoozo ebimu ku mmwe. Nga tetunaba ku bituukako, njagala okukaakatiriza ebituweereddwa generally abakugu mu byobulamu ne ministry ey'ebyobulamu. Batugambye twewale okubeera mu kifo nga tuli wamu nnyo era tumaintaininge waakiri akabanga. Bw'obeera ne munno waakiri teekawo mita emu, simanyi oba ne mita emu eweera bannange. This is the closest that we should be to each other. Ekyokubiri, munaabenga mu ngalo era abantu baffe tubakubiriza okunaaba mu ngalo kubanga obwo bulwadde butambulira nnyo mu ngalo. Nze nabadde simanyi nti nkozesa nnyo engalo zange oba nze kunkwata munyo abantu mu ngalo paka kino ekyazze olaba ogenda mukwata mu ngalo ne weestopinga, olaba ogenda mukwata mu ngalo. So tukifuula enkola yaffe, tetukwatakwata abantu mu ngalo, ate tugifuule muze gwaffe okunaaba mu ngalo ne sabbuuni buli kaseera ke tuba tufunye. Bwe namala okufuna n'ebirowoozo byammwe nga n'abantu bamaze obifuna, tugenda kukola demonstration ey'okunaaba mu ngalo era tuve wano. Njagala obbakunga mwenna abakulembeze bannange eyo mu bifo gye mulina influence, mukunge abantu bajumbire okunaaba mu ngalo. Tumanyi nti abantu baffe tebalina mukisa nnyo gwa sabbuuni oba gwa bidomola binaaba mu ngalo oba gwa amazzi ganaaba mu ngalo. Naye nzize nga ndaba nga bangi ku mmwe mwesimbyewo. Njagala nono basoomooza ti guno gwe mukisa okukolera abantu bammwe ebyakabi ebitaasa obulamu bwammwe ne babeera abalonzi nga bakyali balamu ate namwe okulaga obukulembeze. So njagala obbakunga mwenna
sisobola kubeera na sente zimala kubigula naye manyi bakulembeze bannange eyo mujja kwekolamu omulimu nammwe buli omu akole kyalina okukola bannange nze ndowooza mu mbeera eyo tujja kusobola okulwanyisa korona tumuwangule muzikirize mu bigambo bibiri bisatu tufune n'ebirowoozo byammwe basebo ne bannyabo then tugende ku mulamu oguddako. Mukulu deputy mayor mpozi basebo ne bannyabo njagala okutwala omukisa guno okwaniriza deputy mayor waffe mayor Sempe bw'abadde wakujja naye nnyina mulwadde yankubiddeko naye deputy mayor agenda kulinnya mbigere ebye deputy mayor katukulize sebo. Amanya gange nze Mulangira Mawanda Joseph naku eruma mpalo musajja tamibwa kakulya mu nyumba ye. Nze deputy mayor wa Kasangati Town Council amyoka Tone Kiyimba Sempe bw'atasobodde kubaawo ng'omubaka w'abagambye. Nze ndi musanyufu nnyo olwa MP waffe w'ekitundu okubeera y'omu ku bantu mu ggwanga bongedde okulumirirwa abantu be naddala mu kitundu. Wano njagala okuyisaawo omulanga gwange eri gavumenti etuyambe ezzeewo ebizindaalo byegenze kuula mu masitenseni g'abantu kwewadde bawulirira obubaka. Twongere naffe ng'abakulembeze naddala mu Kasangati Town Council ne mu ggwanga lyonna okutwalira awamu tutuuseeko obubaka nga tunnyonnyola abantu ebyo ebyatugambibwa omukulembeze w'eggwanga n'abasawo ab'ebyobulamu abantu baffe basobole okubeera nga babeera mu mbeera ennungi n'okwewala ekirwadde ekyo. Tulwanire wamu nga tetutaddemu byabufuzi kubanga buno obulamu tebuliiko kukola ki buliwo kuziyizibwa okulwanyisibwa tubeere balamu mu ggwanga eryeyagaza n'abakulembeze abajja basobole okusanga abantu abalamu obuki obulungi. Ffenna buli omu abeere mubaka wa munne mu kumusomesa ebyobulamu. Kansala Mwonge. Honorable kwebaza olw'okuvayo n'enteekateeka ennungi bw'eti erumirira eggwanga. Mwonge Tom ly'erinnya district councillor akiikirira ekitundu kyaffe kino. Sebo Honorable ne bateesa bannange ne bakulembeze bannange mwenna abali wano buvunaanyizibwa bwaffe ffenna okudda mu bitundu bye tukiikirira oba bye tukulembera twongere okucreatinga awareness eri abantu baffe n'okugyawo eri mindset kuba abantu baffe abasinga obawulira ebyo bitta bazungu anze Katonda yankuuma tusomese abantu baffe nga tuyita mu bizindaalo byaffe ebyo bebogeddeko nti obulwadde bukwata butya tusobola tutya okubwewala ye obubonero obwo tubulabira kuki bwe tulaba obubonero ng'obwo tumanye wa bwe tuddukira amangu obulwaliro bwaffe health center 4 weerinzigule then twongere ogenda n'ebizindaalo ebyo n'okukozesa other media houses drives zitagetinge ezo centers eziri crowded omuli abavubuka abazanya puulu awali obutale bwaffe awali ebifo ebisanyukirwamu tubategeeza ensonga ezo zonna nga bwe ziri era bongere okwewala endwadde. Weebaze ddala Kansala Tom tetunawulirako bakyala bamaama tubadde tuteesa waliwo ebirowoozo ebirungi bye muleese byendowooza nti no mwandibizzeemu ng'ensi yonna etulaba n'abalala ne babifunamu. Maama omukisa guno manya gange ze naalongo banaanya ze mbadde nsaba abakulembeze b'erusizi tusobole obbatuukako batuyambe kuba bwe tubatuukako nabo babawuliriza. Nze ndi omu ow'abakyala akiikiridde abakyala abavuseeta naye tusaba ab'erusizi bonna tubatuukeko tukubirize ekintu kyekimu kunaaba ngalo n'okugula busanitizers abatabusobodde tunaabe ne sabbuuni n'okwewa distance ebyo byebyange. weebale nnyo nnyabo weebale ddala. Kansala Dumba. Neyanziza nnyo amanya Dumba Alon Daniel kansala lukiiko lukulu lwa Kasangati Town Council. Honorable nze waliwo kyensaba gavumenti nti ekiseera kino wekinaggwerayo tugenda kuwulira nti obuwumbi bungi bwakozeseddwa mu lutalo luno. Kyetusaba ku ssente ezo bakwateko buli ggomboola bagiweeko emmotoka ya ambulance ebenga esobola okutuuka mu budde awo baweekengeddwa kubanga singa mu kaseera kano bakuba essimu nti ekabubbu eri wansi waliyo gwe beekengedde. Kiyinza obbabeera ekizibu ennyo okufuna ambulance okuva Entebbe
ejje ekyekinga omuntu ekabuggu so webeera wano kumpi ku ggombolola kiba kitwanguyira kyensaba buli ggombolola bagiseeko emmotoka ebenge sobola tutuuka mu budde aba okwekengira sebo toyanzege speakers okusooka tumuulize sebo okutudde wa musajja wa Kabaka neyanziza nnyo kyamazima matuufu embeera nga bweri nyongera kukubiriza abantu baffe bonna nti mu kiseera kino kyetulimu oba okkiriza oba tokkiriza akatyabaga kagudde nze nno nsaba ekintu kimu abantu baffe kyembakubiriza ti mu kaseera kano bongere okuseevinga oba n'okunyigiriza ensawo yaabwe kubanga embeera webadde esinga obungi oli omugamba mutuganye okukuŋŋaana mutuganye okukola naye tugenda kulyawa kyensaba ekintu kimu ti abantu mu kaseera kano bwe obadde osaasaanya omutwalo gumu olunaku linnyamu mu ebyo ebitali bya mugaso mu bulamu bwo obeere ng'oddiriza ku mbalirira ye wakiri obeere ng'osaasaanya 2,000 mu mbeera y'akaweefube y'okulwanyisa akawuka kano toyanza mukulu sipiika basebo ne banyabo sipiika olukiiko lwaffe lwakasanga town council musajja wa Kabaka ketulize Haji bane ngenda kufunayo ebirowoozo nga 3 then tugende tubiimplementing ebyo sebo honorable yakwogera bwenti nga wagamba nti ebyobulamu tubijjemu osaaga ekikulu nti obulwadde we buli naye ekizibu kyetulina nti bw'otunulira ekonomi y'eggwanga kati nti eserebye egenze ku 30%. Abantu betulina abali mu butale oba abakola emirimu sente babadde bazijja mu mabanka kitegeeza nti basobola kukola ki kuzzaayo sente ezo zisasula. Badde nsaba ensonga eyo oginootinge nti at least banka esustaininge programu zeyina ez'okubanga egenda osaba abantu bano sente bano bonna abakyala boolaba abali mu butale obusente bakozesa bonna babujja mu banka program bagisustaininge nga basustaininze programu endala nti abantu sente looni bazongereyo mu maaso n'ensonga endala enjala kati egenda kubeerawo kuba abantu abadde bakola nga bafuna sente abamu tebakyalina wadde sente mu zino sente ezibeera ku emergency fund y'eggwanga tubadde tusaba wabeewo emmere etwalibwa ku magombola tumanye abantu abali vulnerable abatasobola kufuna ekitiibwa sebo tweyanza ebirowoozo ebyo sebo ngenda bituusaayo mukadde wange mpozi bye tulowooza n'okutuusaayo twayogedde ku nsonga yo tuweereddwa n'amagezi nga tunaba kuyita bannamawulire okukubiriza abantu baffe okukozesa mobile money newankubadde waliwo obuzibu obw'omusolo ogwo omusolo ogwo tugezaako ogulwanyisa era kati tukakasa ti ne gavumenti yennyini ejja kwekuba mutima erabe nti abantu baayo erina obataasa twewale sente z'empapula tukozese nga mobile money njagezaako kituuse ekyokukalanya olwokubiri ngenda kufuna kansala Kabunga nfune ngenda kusooka Haji yabadde addako nfune kansala Kabunga nfune Kasimbosa nfune ne mukulu Mwada okusookera ddala kwebaza Katonda atuusiza mu kaseera kano nga tukyali balamu nga bannaffe abala bamaze dde okukkirira ezira kumwa mu mbeera eriwo kati tukulembeza ekigambo ekyokunaaba mu ngalo obulwadde buli nsi yonna naye tubeere bakubiriza balungi okutegeeza abantu betukulembera nti ne Katonda kikulu tusooke tukulembeze Katonda tumusabe mu mbeera yonna kubanga kino kiyinza okuba nga kizze Katonda ng'atugezesa okulaba okukakasiza ddala nti yalina obuyinza ku buli kimu kyonna bakulembeza bali wano bakubira omulanga nti omuntu agenda okugamba wa neighbor nti naaba mu ngalo omugambe nti yitiriza nnyo okutenda Katonda yitiriza nnyo okumusaba so ekyo nga nkimaze nti buli kimu kyonna Katonda yakireeta alina ensonga Katonda talina kyakola kibi eri bantu be wabula akireeta olw'ensonga n'olwekyo mbakubiriza tweyongere nnyo okutya Katonda n'okumusinza mu maka gaffe nga bwe batulagidde ekisembayo nti pulezidenti w'eggwanga mukama wange tusaba otutusize eddoboozi lino liri bekikwatako kyensimbi nnyingi nnyo ezigenda mu bintu eby'abantu ab'enjawulo naye kino kyekiseera ekituufu bagamba nti munno mu kabi ye munno ddala waliwo abantu baffe abawansi abatasobola dde kuteeka mu nju kiro za kawunga 5 gavumenti eveeyo obwangu obw'ekitalo ebeeko engeri gyeyamba omuntu wa wansi oba kawunga n'ebijjanjalo ku magombola abantu basobole okulaba tibafuna kyebaliisa abaana baabwe kubanga abaana bavuddeyo ku masomero bali waka ate nga ne bizinesi babadde bajja sente zayimiriziddwa okugwe kuteesa kwangese webale nnyo Haji ngenda kusaba abateesa bannange tufunzefunze naye ensonga ogiguse nga ng'egumide amannya Kabunga Batulumaayo
kuva ekiteezi ewaffe eno City Council gyeyiwa ebisaaniiko oyinza okulowooza nti ebintu ebikyafu ebisinga biva mu kitundu kyaffe naye tusaba abantu bwe tubatuukirira ssebo pulezidenti olina eddoboozi erituuka abantu bwe tubatuukako okubagamba babeere bayonjo baleme kulaba ffe ate abakulembeze ng'ababaleetako olugezigezi ekituufu kiri nti ffenna abali wano tumanyi abantu abalina obuzibu n'omanya wano wava obulwadde wano wavaawo kino naye oluusi tubatya nga tulowooza nti bwono kimugamba bw'onoddayo omusaba akalulu ng'agamba kakasajja kalina olugezigezi njagala nno kuba omulanga ku ssaawa eno nti ffe abasawo baffe ab'ebyobulamu abakola ku ggombolola bakoma ku lwakutaano kukola ku lwomukaaga tewabaayo abakubiriza kubeera bayonjo ku sande tewaba ate nno n'ennaku era ezimu tebajja n'olw'ensonga eyo tuva wano nga tugamba ti abatuuze baffe bwe tubatuukako okubagamba ebigambo tebagamba nti tubaleeseeko olugezigezi naye nga kyo tugenda kuva wano nga tugenda kukola omulimu ogwo ssebo pulezidenti neyanza nnyo Mr. President olw'omukisa guno okwogerako bakulembeze bannange bwe balituuya mulanga guno nga batuse ne mujja naye nze Mr. President ngenda kuddako wansi katini olw'ensonga nti sensitizers abeise akacupa akamu akatono katandikira ku mitwalo ebiri kyensuubira nti mulimu ebitundu n'omwana wagera asobola kukwata mitwalo ebiri gyo sensitize ebyo naye nze nsuubira okusinziira ku lisaaki ezakoleddwa bagamba akawuka kano ekkooti yako gye kambala eri masavu oba kafats sabbuuni ono n'oba oba omaze okulya ku sowaani nga kuliko esavu oyoza nekola ki nze mbadde ndowooza twali badde tuteeka nnyo essira ku kugaba ekitole kya sabbuuni oba okukubiriza nti omuntu atasobola kugula sensitize agule sabbuuni wa 5 asobole okunaba bungalo obulungi zitukule okwewala akawuka kano sebo neyanza ne sebo webalire ddala kugamba ogumiza nti abatalina nga bugiise sanitizers bakozese sabuni sebo webali ddala nkakasa abantu bakabaufu mukulu mwada sebo oyo no mukulu gwe twavuganya naye yali ayagala okunsuuza obwa sebo tupaniriza nnyo mukadde mukama wange nsooka kwetondera bannakyaddondo okusooka okuvuganyamu ate nayo nenkwebaza okutusembeza amaze okuwangula ekyatulaga obukulembeze obusaanidde mu Uganda abasebo ne bannyabo ne bannakyaddondo kitalo nnyo nti ensi yagwiriddwa emitawaana gino naye nze nja kujjanga na solutioni zokka mukama waffe abantu baffe ab'ekyaddondo nzize nkoze risaaki ebitundu ebisinga nga Kiteezi Nangabo n'ebitundu ebirala ennaku eziyise nga 5 tebalina masannyalaze ekitegeeza nti bayinza oba n'obubaka ku marediyo ne ku TV tebannakola ki tebannabufuna mukama wange nsaba otuwa olukusa tuteekemu emmotoka nga tuzeesasulidde ffe nga ab'ekyaddondo zitalaage buli katundu k'ekyaddondo nga zituusa obubaka ku byobulamu kubanga amarediyo ne TV amasanyalaze nga tegaliiko tulowooza basobola okuba nga tebannategeera kye balina kukola se mukama waffe okwo kusaba kwaffe nakyo nga twagala notambulizaamu obubaka obubwo obw'abantu b'ekyaddondo tutambulize ku mizindaalo giyitemu tukole zidrive zaffe nga ziriko omuntu omu babiri abagenda bakola ki batalaaga ennaku nga 2-3 zitumala okuba nti buli kanyomero tukoze eki batuuseeko mu lulimi lwaffe olwogerwa ekyaddondo bonna tukeeka abanyolo nga twogera mu luzungu kuba tulinayo ndowooza abaana abasomesa naye okuimagininga nti nabo bawulidde kyekireetedde obaoleo n'amawanga agakula okutuuzibwa ku ttaka tulowooza nti eyo solution esooka mukamange gyendowooza ekyokubiri kizibu nnyo kyakulowooza nti immediate tusobola okufuna obuyambi okuva ebweru oba ebweru wa kyaddondo mukama wange nze proposinga okuteekawo ensawo z'obuwunga 10 ng'entandikwa y'okusonda tusonde oba oli awo tunasanga bakansala baffe tubalina abamanyi ebitundu byabwe okuteekawo enkola entintini eyambako tuyinza obutayamba buli muntu naye buli omu agenda agamba takyakola atudde waka tulowooza nti naffe ngaffe tusobola okwekwatamu ne tuteekawo ensawo eyaffe eya Kyaddondo etandikibwako ekyokusatu kwagala kugumiza nti ensonga z'ebyobulamu mu kaseera nga kano nga waguddewo endwadde nga zino etteeka lya Uganda erya public health ligamba nti ebimu ku biragiro byebagamba kati ng'ebyekisawo ate ffe mateeka kimenya amateeka obijeemera bw'otuwa muteekera public health liwa ne town council obuyinza ogenda egamba wano mu exposing abantu bali tubaggadde
ate n'okusalawo okufuuyira abantu bonna singa tawuni kansi nebeebuliddwa eddagala ly'okudisinfectinga abantu bonna webeekengedde tubakwatizeeko tuleme gamba nti tubabanja mu bajeti yaabwe twetema obubakolaki obubakwatisaako ekisoboka naye nga ndowooza entandikwa yakyo yakusooka ya awareness kulaba nga abantu baffe batuusibwako message zino n'okubagumya nti kisoboka okuwangala nga balamu. Mukama waffe ndabye nga watuleetedde dda epipa ezinaaba mu ngalo nange nsaba onzikirize nga teka endala 5 naye nga nzigaseeko mu linnya lyo tusobole kubanga gwe mubaka waffe atutuweereza bulungi tusobole okuba nga twongera amaanyi mulimu guno nogula mu wiiki esooka nze njagula ebidomola by'amazzi ebigendamu buli wonooba ozikoze eki wonooba ozitadde tulowooza nti ffe nga tukuttemu nga ffe tusobola naffe okuyambako obaolyawo abamufunampola n'abantu baffe era nga nsaba nnyo ndowooza buli katale k'ekyaddondo tuteekemu awanaabirwa engalo nga ffe tumaintainingawo kuba ennaku 3 nga twataddewo epipa twetaaga kulaba nga tulina ateekamu amazzi buli lunaku n'okuwulyawo sabuuni buli lunaku kyemmanyi nga tukisobola. Mukama waffe ng'olagidde tujja sobola okukola awareness mu Kyaddondo era tusuubira abantu baffe bajja kubeera balamu era nze wenzigidde Mukama waffe teri lipooti ya muntu yenna w'Ekyaddondo eyakwatibwa kirowooza nti tutayize ensalo zaffe tusobola okutaasa abantu baffe webale nnyo Mukama waffe. Mbadde ngenda kustopinga naye mwatu nga byogera byamagezi ningamba mwebale nnyo mukulu Seebaka tutulize ndowooza gwoba osembayo bannange tulina abakulembeze gutawuliza ndowooza yange eri nti tufunide ekyaweyanesi naye nja tutunulye nnyo amazzi gano gakola ki tusanga tulina ebyalo kufe tukuŋŋanyamu tufenaki naye kakanako kasitiru kasigala katukosa tuli waki wamu kikoze obulungi abakulembeze ekitumi kyonna weekuli enziti zaggwawo kubowa sijja gendayo lumu yafuna nakutte ku bowa simukola ki somadde ensala tukyuseemukaawo salya sebo tweyanzeeke bannaye tulina omukulembeze gwe tutawuliriza mwebale ebirowoozo ebyo bannange bannamawulire tubeebaza muzikirize njogere nga nyimiridde tubeebaza era tusaba obubaka obwo so bwange bwokka nene ebirowoozo bya bannange nkakasa tebiyamba ffe kaba Ekyaddondo nebiyamba ggwanga lyonna abatuuse oluvannyuma twakkiriziganyiza ku bintu ebimu omuli ekiteeso kya kansala Ddumba nti tulifuula etteeka wano mu Kyaddondo buli alina bizinesi ekuŋŋanibwako abantu ebeere nga balina abo banaabira engalo kirungi nti abasawo batugambye kasita onayamba mu ngalo zo ne sabuuni kiba kikuyamba bwe tusobola obayambira nga abakulembeze tubayambe naye bwe tulaba abantu abeesobola ate baleme kulinda kubayamba bateekerawo mazzi gakunaaba mu ngalo. Tukanyiza bakulembeze bannange tiffe kennyini tubeere ekyokulabirako bino byetwogedde tugende tubikole ku ground tubiimplementing tebagenda poliisi egenda kukwata ng'oyamba ku bantu kukola ki kunaaba mu ngalo kino ekizibu kyazze buli omu tekiina gwe kitaliza obaolyawo Katonda yakireese kitulage nti ffenna tuyina obuvunaanyizibwa ababwekwese n'abatabwekwese ti ate ffenna tulina okukwatagana buli omu yeetaaga munne so mbasaba tugende tubeere ekyokulabirako eno ensonga temugisaamu bya bufuzi basebo ne bannyabo ono agenda kwesimba okuvuganya ono teyawagira ono wa kibiina kino ebyo tusooke tubiteeke ebbali tutaase obulamu bw'abantu baffe n'okusingira ddala abantu baffe abakuzeekuzeeko kiddamu kibajjukiza olunaku olukeeseza leero abantu 800 bafudde Itale ne papa gye bamuzaala amini gyatuula yensi yakabi erina amalwaliro agakabi naye abantu abo bwe baba bafudde mwe mulowooza ekiyinza okutuuka wano singa tuba tutaddemu omuzannyo mwene ensonga so temugisaamu feeling temugisaamu interest buli omuzize tweweeyo tukole kyetusuubirwa okukola baganda bange. Ebisigadde tugenda kubanga tukwatagana nga tuwaya nsaba tuddemu okusinkananga ku mwenna tewali afunye kalwadde ka korona ate tukole ekisoboka okubanga tekatukana mu bantu baffe ekyayina bakoze kye basobola kati kwagenze kakendeera so naffe tusobola okubaako kyetukola baganda bange naddala ebyo byetusobola okukola so n'obugambo obwo njagala obeebaza baganda bange era mbasabe tukitandikirewo mbasabe tutwale obuvunaanyizibwa. This is our time to show leadership
abo bali mu bukulembeze n'abo babwegwaniriza. So n'obugambo wasebo ne banyabo nsaba abakulembeze b'ekyaddondo ensonga ya mobile money then ne social media lwakuba nti waliwo abasobola okufuna obubaka buno ku social media naye wakyaliwo omusolo oguliwo, waliwo abakola online shopping wakyaliwo omusolo oguliwo, kyo kirina okolebwa then ne mobile money rates zikyali waggulu, waliwo abatasaasula kukozesa sente. Sebo webale nnyo twakyogeddeko nga tuli mu lukiiko lwaffe obutabadde mu bannamawulire ne bakulembeze bannange mu Kyaddondo, era ne tukyogerako tuwadde amagezi abantu baffe okufuba okwewala sente z'empapula. Naye amagezi ago ge tubawadde tegasobola bayamba kati kuba mobile money akyalina emisolo mingi. Tubadde n'amagezi abaga okuwuliziganya baleme kutambula ng'enkola ey'edda, wabula beeyikubira akasimu oba bakozese intaneti. Naye era wakyaliwo okugezesebwawo kubanga wakyaliwo emisolo ku social media. Ensonga eno twasembayo kuba mu parliament ku Lwokuna nagireeta, era nze ne bannange tugenda gyesimbako tulabe nga wakiri gavumenti tufuba ejjewo oba esuspendinga omusolo ku mobile money ne social media. Ekyo nno nakyo kijja kuyamba nnyo abantu kuba tumanyi akawuka ne ku sente katambulirako. So ensonga eyo tugiteesaako. Kaseera kano gavumenti abantu abamu bagamba bagere waka bizinesi ezisinga ziggaddwa naye nga emisolo gisigadde gikyali waggulu ku bintu ebikozesebwa gavumenti tesobodde kusalirawo ku bantu. Tugamba nti emisolo gigiddwawo, amafuta gakyali waggulu ate nga tulaba ensi ziri endala zigezezzaako okuyamba abantu baayo n'emisolo kugijjawo. Kikyoyogera eri gavumenti kaseera kano ng'emisolo ekyagireseeyo ate abantu tebakola. Ku kaseera kano nakkiriziganyiza n'ekiragiro kya gavumenti eky'abantu okuwala okubeera mu bifo by'enzigotanya. Tukitwala nti obulamu tusooke tubukuume bonga bwe buli, naye era mu paliamenti ne mu bifo byonna bye tuteesezaamu ensonga eyo tugireeta. Tumanyi nti gavumenti erina okutunula mu loosi ne mu bunafu obunaaba buleeteddwa abantu, naye twagala tubikole ng'abantu balamu. So tusooke tukole ekyo ekitaasa obulamu, ebirala biddirire. Kale abakulembeze yeah, we've already discussed it with my fellow leaders in Kyaddondo. It's important for people to minimize contact with paper money, although that guidance is still a challenge because there's a tax on mobile money. I raised this in Parliament last Thursday and I intend to keep on it with my colleague members of Parliament to see that at least government suspends mobile money and social media tax to ease life for our people. And just briefly, why are we meeting here today? Just briefly. Message for Ugandans in English. A message for Ugandans. My message to Ugandans is to listen to the experts, but again, also be vigilant. It is our time for all of us to show leadership, irrespective of the persuasion. Let us all embrace this cause. Let us all fight against corona, especially with the simple means that we can use, maintaining social distance and washing our hands regularly. And of course, every time we see any symptoms, we should rush to report them to the relevant authorities. Thank you. Temumuvinga buli omu abeerewo ate kati mwerinaanye ekifaananyi bulala mubadde baba buli omadde wabadde kamera ejja ate nga kyekirungi Mwena mugenda kibaamu bannaayo mutya temwerinaana nyo munanga abantu bannamanya tunyumye tekeko obuntu abennakyaddondo mwambale obumasiki enyindo yange ya fulati bwekantulako kajiziba tuvaawo nimbuuza tugipromoting eno
sijja gibuuzaayo tulina omuntu gyebale katuse Uganda katujja kutuuka ekiseera nga n'okusamba akagere tukikyasamba tuvuddeyo bannange kati banayiteesa nti abantu batono abakulembeze deputy mayor abakansalazi n'abakyala speaker muje Muddeeno bannamawulire bamusomanga ngaliwo ebidomola emabega kanfune deputy mayor nfuneyo ne speaker abamawulire buli omu aliriri nfuneyo ne maama nfuneyo abakyala babiri ndowooza katina abakyala bawumalireyo ddala naye nga mulina yanguwaneno lindako naaba agenda kuyimirira okajjako tozza nabe guno omulembe gwa korona gwaziikawa tunagwiramu okunaaba n'okwera ekado ka vidiyo kafunirewo omulembe gwa korona aba tumaze netenabakulembeza abalanduwa kati abanaabye mweddireyo tufune n'abalala kati kasala kabungo maze okunaaba musajja wa kabaka mukulu muwada Kasimo Bosa waliwo sisita tunabe mu ngalo bana tunabe mu Simba ate wambye bawamba ntebe kano kambaka onaaba ntegeeza obadde kuliko olina kunaaba tegutosolabo obusudde waliwo obulwadde nze profesa okunaaba mu ngalo nagirira kawedde kabera kadakiika mmeka onaaba kadakiika mmeka kati newe mwedira ne mutula kanaye kampune timu y'abakulembeze endala kanekule nti nze nkulagiryamu kati mundabe nga ndi mu straight nga bannange naye nga ono tajja lyovu ekijja kujja bwe mukibona taata wange anaabanga mugalo ngava okujanjaba enjuki nga zibanka ezigenda okuvaako tatange nga naaba mungalo naye nesiganga zinyiye eddagala lyenmunjala zituukayo
Yes, abatulaba n'abatuuliriza live eddoboozi lya Uganda olunaku lwa leero tukedde magere ndowooza embeera mugiraba era nga tewali kirala tukedde okusobola okulaba nga pulezidenti agezaako okunyonnyola bannayuganda butya bwe basobola okulwanyisa ekirwadde kya corona since okuva olunaku lw'ejjo amawulire bwe gavuddeyo ne gakonfaminga nti essaawa zino mu ggwanga lya Uganda omuntu omu yakonfamingiddwa ava Dubai oba yabadde ava Dubai nga musajja era ng'alina emyaka 36 yakonfamingiddwa olunaku lw'eggulo n'obulwadde bwa coronavirus era nga essaawa zino akuumibwa mu karantini. Olunaku lwaleero omubaka wa Kyaddondo East Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku lwaleero akedde gwe mumanyi nga Bobi Wine okusobola okulaba nga annyonnyola bannayuganda butya bw'osobola okulaba ng'okola ki ng'olwanyisa obulwadde bwa coronavirus. Ensonga nnyingi nnyo ezimenyeddwako era n'ezinnyonnyoddwako. So munnayuganda ali eyatulaba n'atuwuliriza naawe kikkakatako okusharinga vidiyo eno oba okusharinga obubaka obwo okusobola okulaba nga bannayuganda balwanyisa ekirwadde kya coronavirus. For God and my country, Nsubuga Muhammadi, mwebale nnyo kwekuumira ku mukutu guno omuganzi ogwa eddoboozi lya Uganda. Ssaabasajja Kabaka Wangaale ne Nnaabagereka agerekera Obuganda.